Haji Muhammad Katimbo nga yisente wa basobozi wa mchikobo mkampala nga luwa mune batawa nivesa kumba na mateka ave bake de kukumba kusewe cha chitongole cha government ya chevi ya ngudo cha onuranga ya gala wasemu mkule vya isiwa koti ya nkule mkono vya kumote zevi ya papi wa mna kumulidila ilango vude umuzibideko kuofisa wo choka Haji Katimbo ala yotafibu wako afulumi ofisi natani kukwe changire weru nga watekezanga vya chitongole chino mbibaga lo kutuwa letakalie na wawa ofa nenzikiriza olubunji gwegwanga lyange bayisemu olubudo lwa Jinja Express Highway ategeeza nti bamutambuzza okumala ekiseera kumbi bwoya kumugwa ku ntumbwe olw'ebyapa bye byawaayo mu bulungi okuyisa olubudo lwa Jinja Express Highway nga n'ensimbi ezaali zamusuubizibwa zaabalemu okumuweebwa yesa zaakajegere n'ategeeza nti senta kyazaagala ayagala byapa bye banoonye gye bayisa olugudo abaofisa balimu badduse mu ofisi ne baddekamu naye nze njagala bampe ebyapa byange sikyali interested kubawa kuba kutaka lyange oluvannyuma lw'obuvuyo bwe baakola okuviira ddala mu 2018 mpaka mu 2021 ettaka eryogerwako liriko ennimiro ennyumba ssaako ne faamu nga lisangibwa mukono ku bulooka 1018 ne puloti 18-23-24 nga liri ku bunene bwayiika 12,000 ng'ebyapa byalyo Katimbo agamba nti ebiwa abayonula okuva mu mwaka 2019 bw'otwalira ebyapa byange bye balina biri eka ziwera kumpi nga 8 biri approximately eka 8 naye nga bo balina bainamu twali tukkiriziganyiza eka 8 zokka ebyapa bisatu era mbaddenzi ze n'empapula ssatu kubali sivingira sente za kubali sivinga ebyapa byange banzirize ebyapa byange alaze ebiwandiiko bya zawadi z'abayonura nga tafiibwako era ngenze kutaka kubalinda ne wano ngenda kukudda wano kambali mise wana damu ofisi bambe ebyapa byange sikyanya tegeragana nabo Omwogezi w'ekitongole kya Onura Alan Sempebwa ku lukomo lwa simu ategeeza ng'ensonga za Katimbo bagenda okuzikolako mu bwangu. Kakati twakyetaaga ne mmanya ekyapa kye kituseewa kubanga we tuba tutwala ebyapa by'abantu tuwaayo kye tukola subdivision ogenda okuggyako ekyaffe ekyettaka eryaffe etwawala ku kkubo n'okuddiza ekyapa ekikyo naye kapolisa katwalako ku budde. Ronald Kasasa ne William Buyondo be bakusakidde eggulire lino Rabukede TV.